gentlemen, guess what? This time we are facing the past, the present, and the future. Ladies and gentlemen, this is Wakaliwood. Welcome. He has traversed the world. He has moved. He's had BBC interviews. He has had all over the world. Everyone asks, how do you do this? And ladies and gentlemen, we are most honored and most of all delighted to have one who we call our own, who is a legend in the Ugandan film industry. Testing microphone 1, 2. Coming at you live from Africa. Welcome to Uganda. Okay, attack. This is the home of the best of the best action movies. We call it Wakaliwood. Not only Uganda, Makiu, but Africa as well, because the entire world looks up to Wakaliwood. We are grateful today. We are at the home of Wakaliwood, and with me is the CEO of Wakaliwood. You're welcome, sir. Ugambi, how is Wakaliwood? How did you start Wakaliwood? Yeah, first of all, I'm Nawana Isaac Wilfred Geoffrey. Okay. Commonly known as Nawana IGG, or Mzee Wakaliwood. Yes. I'm the founder of Wakaliwood. Wow. In fact, Wakaliwood na Italica, mwaka wa 2005, when I started here Wakaliwood. Wakaliwood is chiba mchigambo Wakaliga. Wakaliga. Because to live Wakaliga, it's a time Wakaliga will be there. So that's why it is Wakaliwood. Yeah, but there is also Ramon. The Ramon Film Productions in Wakaliwood. Okay. Ramon is those are two names. That is my grandmother's. One is Rachel and the other one is Monica. So I combined the two names to come up with Ramon. Ramon. Yeah, so all the names are a combination of different things. So I started like 2005, as I told you. Natandika n'abavubuka, abato wetu, natandika na kuyigiriza in fact. Natandika na kuyigiriza music because mu kiseera ekyo waliwo obuzibu bwa music. Abavubuka bangi bali mu music, including my brothers. So ne ngamba nti no, let me try to find out how can I start a studio at this young boys and girls area. So ne ntandika okunoonyereza. It was not easy because sirimuyimbi era sirinaekituufu sirina talenti ya kuyimba naye nayagala okuyambako so nenoonyereza how they make music. That is a long since we are talking about film, let me leave that. Katandika nayo netuyamba abavubuka bangi sinza kukyerabira era sinza kutakikoonako nti tulina abavubuka betwayambako no music bangi nyo naddala kati abali in the music industry. Omuliba Hilda Manao Honorable, Omuliba Eddie Kenzo, Omuliba Very cool. Very cool. They saw a phone, they said, in there. Walk over there. mulimu omusaayi mulimu violence kiki naye ate oluvannyuma ne bakomawo kyogamba film industry erina rules ndowooza bo balina nti nakugambye nze sikkiriziganya na rules za film industry ezawandiikibwa otherwise bwe mba ndiwakukkiriziganya nazo nze ŋŋamba nti bandireseo yaziwandiika yandindekeddewo nange kagaapo nange wenyinza okuwandiika ebyange kubanga siri wa mulembe gwe ndi wa mulembe guno oba tukwataganye bulungi ekyo nkiwakanya ne sekuwakanya yenna nti waliwo ennungi rules ennungi n'ogamba eno ennungi netwongeremu twongereko ebirala katugambe nga africans they never thought about africans batuleka mabbali nti nibo ne bagenda ne style of writing whereby bo family setup yabwe yanikirira father mother and children ne babanga filimu zaffeera zonna weziraba ezabaswaziniga zonna olaba filimu sita never die ye taata olio never die naye ffe waffe wano sitaasobola okufa tenafuna sitoo
omulala ate nga nasita muto olugero osobola okutukako mugundi awo nti ffe tulimu extended family era ne bwe tuba tuwandiika movies zaffe we need to follow our characters oba by all means era bakingambye nyo abazungu banga filimu zo zikonfusinga yes it's confusing because that is our culture, it's not your culture. You have to tell it that straight. You have to tell it that straight. The judge yange yanyumiza. Yangamba nti abayindi we bajjawo. Ne batandika okukozesa abadduka. Nti omudduka yajjanga n'agamba, taata wange yafudde. N'amugamba ne bamuwa amabugo. Nange kuya kitalo. Ate ne wayitawo ennaku ssatu najja n'agamba, taata wange yafudde. Ne bamugamba gwe, taata wange yafudde. Fwe waffe ne mulirwana wo abeera taata. Kati imagine nga olusi lwe nsigala eno omutima gusula kunyuma abaana b'abantu b'amakumi abiri bentadde mu kaasi bwe batokomoka ebyo byona byona nga bizibu n'abasuzaawa obwesimu obutuuse mufuna omusula mufuna ekyokulya biki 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 ne batandika okutambula kozi kyembadde njagala nyogereko tunabeera kuyoyobola ku nsonga ya Wansa Soldier. Wansa Soldier bwe nakola Wansa Soldier ebyo ebyobuwulira yali mugalina ebirungi. I don't know how to do it. Nanyini kibanda ntuukako misinde yajja misinde ngagamba wayi abantu baagala okwokya ekibanda kyange bagenda okwokya ekibanda firimu eruwa nga mugamba nti omanyi ekyo kyoŋŋambye omanyi ky'otegeezeza eri obulamu bwange estatement eyo gy'okoze togiwulira tomanyi sanyu lyompadde ngaga nti bagenda kwokya kibanda yange nga toli musanyu ne mugamba nze nanoonyako okutunda firimu emu nga teryagula naye olwaleero abantu baba bagenda kwokya kibanda olwa firimu yange bakyokye kali munange ngaomusajja andaba ng'omulalo naye nga nange ntunula ku kompyuta wali eganye okugira ki okumalayo mba ndi awo nga ne VJM yeresimbe VJM yagamba bayi mikisa yange ngireseeyo naye abantu batabuse ono yamugambirawo nti ono mulalo ono totawalanabagamba twasasudde firimu eruwa mwagiranze nammwe biki tugenda kwokya ekibanda mbugwe akati nga munange mugamba munange siri mulalo naye tugumiikirize olwo ntaddeko kompyuta bbiri ndabo bajira nanjawunga emu emaliriza pa nga tudduka misinde paka ku kibanda nasigala nabweru nange natula mu kibanda nga kikubyeko ki ne mpita omwana ne mugamba ow'ebifaananyi gyangu ngajja ng'akuba bifaananyi nga nze najja bweru okuba firimu nali ngimanyi ekizindalo nga ngiwulirira ku kizindalo nijja nanga nyumira ng'omuntu nga nzira mpulira yagiwulira manyi version ya vijja beranda nga mpuliriza firimu ng'abantu bakuba enduulu ng'akabanda kakubyeko mwalimu abantu nga bina munange nga gundi nga filimu etabaako yali filimu ki Wansa Soldier ng'abantu banyumirwa bwe baafuluma bati tewali mwalimu enajja banvuma naye bwe baafuluma nga buli mwana yebaza ne bambi nga abakyala bagamba otukoze bubi abadde twagala abaana baffe nabo babeerewo kakati abaana budde buno ne bakoze eki tebulade tusobola bbajira ki bateeka mu kintu abantu bangi biki ne mbaga tujja kukolayo gundi y'abaana sho y'abaana munsonyiwe munnange kati nga enkeera nkwata bifaananyi mbiteeka ku mutimbagano ekyanenessanyu eringi bayayayaya ekyava wali ku national theatre abavubuka oli musiru gwoswaza firimu industry yaffe gwekola otya mbagamba nesooka nensoma comments nga mpitirivu national theatre bagiteerawo ki
Why did you take a screening zone on National Theatre? I had in a monang and quarter of money and number cane wombe wombe and porampor and the kakani, but them number government, Mulimu Kampala by mistake. First of all, Munemu Uganda in Mulim by mistake. Nemba Gamba, National Theatre as Zimbi when Waka Guata and Ungamukaga Mumu Sam Mumu and down. Gatuganam independence. Era Uganda yonna mu myaka ogwo yalina abantu miliyoni nkaaga mukaaga 6 million Kampala yalina abantu emitwalo ataano kakati olwaleero mwaka wenjogerera wano Lubaga alone mwenva mu division tusukka emitwalo ataano tolowooza nti Lubaga yeetaaga National Theatre bwe tuba twetaaga okuzimba National Theatre mu Lubaga nsobola kukola ntya nzirira ono aliwo ow'ekibanda ekyo ne muwa amaanyi ne mulaga nti tulimu abantu bajagala n'atandika okukola adjustments atandika okuteekamu entebe nungi atandika okukola ki bwento nemba nnyonnyola abavubuka abo nembagamba nze sibi nnyo okukwata firimu yange nyitwale ku National Theatre bwe obutebe bugirabe kubanga abantu batono nnyo abagenda ku National Theatre owulire nembagamba nze sijja kukolera butebe ekyokubiri nze sikolera ba film makers nkolera audience yange ndabye gundi zonna zibadde ku National Theatre screenings ezisinga obungi bwe tufuluma bwetu ti nga twemanyi ffenna kakati ekyo nkiyita niigiina ekyo nkiyita niigiina niigiinasize mulungu olw'ennaku zino sacos kubanga abali mu sako ne niigiina ekiita ekirinya ekikufu niigiina premiya za uganda zonna zibadde zikyali niigiina tuleeta bafirimeka kakati waliwo omwami omu ngaatandika ajajja atuuyanye ne mugambe wa kiki munange nina premia nga mukaaga omulundi guno zizoweka zizo namamba aa ezabalala nino zigenda kati nange nina eyange bwe siigendeyo tebajja kujjawo yange akati ne mugambe omenyekera ki tuddeyo tusooke tutegeeze abantu batandika okutwagalira ddala naye oli ajja nze natuuka ekiseera nga bandetera kaadi buli wiiki kaadi musanvu nga kulina okukuliko premia nimbagamba nti bavubuka mmwe eno bagiyita niigiina gimulimu nkuwenolyakwenonakwenonakwenayengatetulinayo abantu betwayigiriza okulaba firimu bwebaali tebannawera tuddeyo tumale okukunga tumale okukunga bannayuganda batandika okwagala firimu zaffe tuleke tutandika okukola premiers nembagamba olaba n'aba music nabo tebannaba kukola gundi launch neba launch balonkinga oluyimba olumaze emyaka ebiri mukatale ebeera lungi ekyo teba lungi nabo olaba kiba kyabalemye naye naffe tulina okwekolamu omulimu tusooke tuligirize bannayuganda okwagala ebinnayuganda naye nibalyoke bagire kino njagala okitambuliza wamu n'ebibalo nti olaba ensi ezaagala omupiira kuba manyi avubuka bangi baagala omupiira ensi ezaagala omupiira wetuzigatta Brazil, Bufaransa, Germany ne Bungereza wetuzigatta emu netegeka World Cup nabali ba supporters ne baveri tuonabawo firimu nsi ekola kisawe kyabantu basukka 10,000 luuza lwaki because of taste and preference newankubadde mu Germany waliyo abantu 4,000,000 ne Brazil waliyo abantu 3,000,000 era webatuuka mwebyo ebisatu mwekenenwamu abantu batono ne balyoka bakola 10,000,000 bonna nga beegasse wamu okusobola okuwagira omupiira kitegeeza ki nti naffe tukikkirize nti abamu betutomera ne bakugamba nze saagala firimu tumunenya tajagala waliyo ajagala katwogere n'ajagala naye tulina genda nga tubategeeza tukenenulemu abaffe oba naamala okujja tujja kuba tulina akatale akatumala naye tuleme kulowooza nti nonooli bwavumi kina uganda muokubanga kyakivumye ogwemu amaanyi togwamu maanyi ababo gye bali nkugambye n'abagizi b'omupiira bali badde bakoladde ekisaawe ekyabantu emiliyoni bakisobola nyowooza baki tebakikola olw'ensonga nti abantu waliwo abataagala kino nganze nze nazannya omupiira up to second division naye amazinanalize ndikola nemuwabuyanga goolo nansobola talenti eba talenti naye neŋŋamba nti naguzanye naye lwaki sibuwagira nze siinayo maaniyo ba ase nzira bwe mba babyogera nga ntema na esivilla oba vipers wakezi awo naliko katono nawera ntema butemu okay so sabwe kyo bwekiri okay kakati muze when we're walking in nalaba there was a wall which had like dead people or something like that. Just explain to us what is that wall as we summarize. Okay, that is wall of fame. The wall of fame. Yes. Okay. What is wall of fame? Wall of fame. But they saw getting you from our busy. Nakatala Kaliwe. Nengirije nakatuka koma. Neka ngatandikira. Nti nina abawagizi bangi from all over the world. Njogeza with command nina abawagizi bangi. All over the world. All over the world. Abajjani banchalira. Era nze wakali wudu. Owa lero. Ngeza ako kuzimba like a museum. Kwa wakali wudu. Kubanga. Abantu balo bajja baagala okulambula. Awo filimu zaagala okugirika Plain Alex.
bad black. Baga no kukua tako neku mungu ya yali mu Walking Captain Alice. Nzijuki ya tuadida, omanyi stove. Yeah. Stove. Yes. Kati bottom ya stove. Mm. Netu funabi pipe wibili wibili. Yeah. Netu kole mungu kakebe. Ah. Akati wajia gare. Yuli akewa na gare. Nani kutemu kakebe. Nani kutemu chi. Hey. Wanga ya kuwa. Hey. Russian machinery. Mm. Yali akute. Wajia gara nyo. Akati mojite kole uli najia na ajiku watako. Nebo mugama nifaa yu wati jikumi ya wakuchiku. I'm going to go to the attraction. So I see died on March, died on Feb, died in May. Yeah, so kwa kufaya bamitanga David Butler. Canada. Yeah, so kena daru kufamu mwaka kwa kumi kumi Wall of Fame. Kuli kwa dala abantu haba amani na dala abamu bava, jibava, olina gamati, nzendize ku anemunu yangu, nzendize ku anemunu, tuwa gala kutufile kwa. E wanuko kapo, e yava modo, e yava mojitali. Amusaji hajiana amani, maji, nalawa polisi, zimulese kwa. Newe na munga amati, wena gamati, tugenda, ugenda kufa. Kato, weyali amuli na niwano, utano we. Na gamati, ugenda kurotia. Nunga agenda kubwa, ugenda kufa. Hai sebo, hati nunga agenda kusale sati wa, nenda kujisala. Na gamati, usala sati, yeri very expensive. I'm not going to be able to do it. From Wakaribut, Capitan of the movie, so that we get a kind of Catalonia. Sitobang on Yumiro Teke, whatever who killed the Captain Alexi, Nakatul is a Capitano. Bruce, you! The action is Nani, Stoppy, Dragon Lady, Movie on coming soon. Kachitaba kwa nyumiru ateke Angala kuzanyira mse Kwa umutatu mute Okuwa mfiri munga animularu The crazy world Ensawe riwa Chichia chirimu nsawo Mule omu wali agara nsawo Ensawe fuse nsawo Yimbu daba wavu na bampi Firimu yino tujiraba Na gande romo ni firimu production Rapid gunfire Kasire Johnny Pasiko Mule tebo na Sino chisa na bonesi boka The police, it's the police Kaskia sauti Kalabo munino Kalabo munino Munire mundu Munire mundu China Uganda watu Hili muhino Mujie Ensawo baji Baji gani de Ensawo baji gani de Ensawo efu sensawo Ensawo efu sensawo Magala ensawo yo Kutunuzia mbomu nini ugini Atenge nse koto zirina Kwate ensawo Lete ensawo Afunye ensawo ame pilipisa Ame pilipisa The action Is nani stopi Kopa kopa Kapitano movie Ready ku coming soon Matundi roga filmu na mugwanga katiweri Nye ensawo Back on sour. Take it, take it, take it, take it. Super kicker. Gambia chikoma, no, no, stop it. Capitan.
Yano, Yino, Dragon Lady, Bagaran Sawo, Chachidi Monsawo, Sawaya Kumanya Chidi Monsawo, Ramatu Governor Chidi Monsawo, Badino Governor Chidi Monsawo, Chidi Monsawo, Genono Yafurumiada, Avena Tete Muna Tete Movie Center, which is a Mecha Samuna. Musei Wakaliwood, and this is my star with Asa. And ladies and gentlemen, please support us, subscribe, and hit that notification bell to get every bit of each and every legend that comes here. Print it out, signed, sealed, and stamped. And Anjotoni Asa, Prince of the Sun, I sign out.